Mbaniriza ku channel yange. Leero ngenda kubeera nga mbalaga batya bwe tusobola okubeera nga tubeekingamu pizza ewaka nga tetukozesezza oven. Osobola okubeera ng'obeekinga pizza bulungi nnyo n'ejja bulungi ewaka ng'okozesezza eno enkola gye ngenda okubeera nga mbalaga. Tugenda kubeera nga tutandika ne toppings zino ze tubeera nga tuteeka ku pizza kungulu oba vegetables ez'enjawulo. Nakozesezza butungulu, nnyaanya na green pepper bye nabadde nninawo, naye osobola okubeera nga okozesa vegetables ezizo ez'enjawulo z'oba oyagadde. Osobola okubeera ng'okozesa bell peppers eza yellow, red n'ogattako n'eno eya green pepper. Osobola okubeera ng'oteekamu carrot, osobola okubeera ng'okozesa black olives, broccoli osobola okubeera nga nayo omukozesa, obutungulu obw'ebikoola, kyonna ky'oba osobodde okubeera ng'ofuna oba kyonna ky'oba oyagadde ky'oba okozesa mu vegetables. Tugenda kubeera nga tuzisalaasala. Vegetables zino oba ozisalaasala omakinga sure nti zonna ozisala mu ngeri y'emu, nti oba osaze okusala slices eziri round, makinga sure nti vegetables zonna osaze round. Oba oli wakubeera ng'osalamu cubes, naye zo nazo makinga sure nti vegetables zonna osaze cubes. Kino kisobozesa okubeera nti vegetables zino zisobola okuba nga zijja mangu zonna ng'ozibeekinze, oleme kutuuka kubeera ng'osavinga pizza nga vegetables ezimu zibadde zikyabulamu nnyo. So bye bino bye ngenda okubeera nga nkozesa. Ninamu oregano, ono ngenda kubeera nga muteeka kungulu, then ninamu black olives ne pizza sauce. Link ya pizza sauce ngenda kubeera nga ngibaleka mu description box, n'engeri gy'osobola okubeera ng'okolamu pizza dough, kuba bino nali nabikolako dda nga nkola pizza y'enkoko. So ngenda kubeera nga ngibalekera mu description box mubeere nga mugyekkaanya nti nabeera nga nakola pizza eyo ey'enkoko from scratch, ne mbeera nga mbalaga engeri gy'osobola okubeera ng'okolamu pizza dough, nti osobola okubeera ng'oluvannyuma lw'okuba nti ezimbye ogiteeka mu fridge n'esulamu enkeera n'obeera ng'okola pizza. Era eno dough gye nakozesezza nagikoze yesterday, then leero ne mbeera nga nagiggyeemu mu fridge ne mbeera nga ntandika okubeera nga nkola pizza. So ngenda kubeera nga link ngibalekera olabe n'engeri gy'osobola okubeera ng'okolamu pizza sauce from scratch. So beera ng'oggyayo dough eno oluvannyuma lw'okuba nti ebadde mu fridge oba mweyasuze, ogireka n'ebeera ng'ewummula essaawa emu ku bbiri, then oluvannyuma n'olyoka ogiggyayo n'ogidasitingako n'eŋŋaano n'otandika okubeera nga ogikola mu ngeri ya round okubeera nti efiitinga ku paani yo kw'oba ogenda okubeera ng'obeekingira pizza. Oluvannyuma beera nga ofuna ku paani eyo yennyini gy'oba ogenda ng'okubeera ng'oteekako dough eno, makinga sure nti otaddeko kabutto okwewala okubeera nti dough eno ekwatira wansi ku paani eyo. Teweerabira kubeera nga ogikubamu obutuli okwewala okubeera nti yonna ezimba omulundi gumu. So kubamu buno obutuli bugipreventinga okubeera nti ezimba nga etandise okubeera nga ebeekinga oba ng'egetinga heated n'omuliro. Omuliro nga guli ready bulungi nnyo, beera ng'oteekako pizza dough eno ebeere ng'etandika okuba ng'egetinga faamu oba ng'ebrowninga eno wansi. Nti wetandika okubeera ng'ebrowninga, tugenda kubeera nga tutandikawo okubeera nti tupanga pizza, era nga kino okikola mu bwangu nnyo okwewala okuba nti dough eno esiriira wansi olw'omuliro ogwo oguliko. So beera ng'otandika okubeera ng'oteekako pizza sauce, obeere ng'oteekako ne toppings zonna ze tuba twategese, z'oba wategese dda okubeera nti okola pizza. Teweerabira kubeera ng'onyiga kade kubeera ng'otaninga on notifications zo, obeere notified buli lwe mba nga mpostinze vidiyo empya. Buli wonyiga ku kade kubeera ng'otaninga onyiga ku all notifications, obeere nga notifications zange zonna ozifuna buli lwe mba nga mpostinze vidiyo empya. So oluvannyuma lw'okubeera nga tumaze okubeera nga tuteekako toppings zaffe zonna bulungi nnyo z'oba wategese, then beera nga ogiteeka wansi pizza, obeere ng'otandika okuteeka amanda gano kungulu kwa pizza. Gano amanda ge gagenda okubeera nga gasobozesa pizza okubeera ng'ebeekinga kuno kungulu, n'okubeera nti cheese ono ameltinga ne vegetables okubeera nti zibeera steamed bulungi, kuba ku pizza vegetables tezijja, zibeera steamed just. So gano amanda kye gagenda okubeera nga gakola n'okubeera nti dough kuno kungulu kwonna oba muno mu edges ebeera ng'ebrowninga nga bwe tujja okubeera nga tulaba ng'egetinze ready.
so obeera ng'oteekako amanda agawera, wali ku ssigiri obeere ng'olekako amanda matono nnyo, kuba singa olekako amanda mangi pizza eba egenda kusiriirako wansi ate ng'eno waggulu tewannaba kubeera nga wabeera ready. So kino ky'oba okola obeere ng'ogibeekinga okumala eddakiika nga 5 ku 10 nga bw'ogicekingako okusinziira ku muliro n'okusinziira ku pani gy'oba okozesezza ng'oli mu kubeera ng'obeekinga. So mu kugicekingako osobola okulaba nti cheese already atandise okubeera nga meltinga ne ddo etandise okubeera nga ebrowninga mu side. So tuddamu n'obeera ng'ogibeekinga paaka ng'okakasa nti buli kimu kyonna kiri ready bulungi era ng'eyidde bulungi nga bw'oti bw'osobola okubeera ng'olaba. Vegetables zonna already nazo zikyuse, cheese ameltinze bulungi nnyo. So wano pizza eba eri done era osobola okubeera ng'ogisaavinga n'obeera nga okozesa any dipping sauce gw'oyina oba n'ogiriirawo mu ngeri yonna gy'oba oyagadde okubeera nga ogiryamu. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe. Until next time.